Gino gye gimu ku misota egisangibwa wano mu zoo nga guno guyitibwa timba abangi gwe mumanyi nga mu lufutufutu osobola okuguyita African Lock Python wabula nga si gwa bulabe singa obeera togutataganyiza. Timba talina busagwa wabula amira bumizi. Singa obeera osanze timba osobola okuyita abavunaanyizibwa ku timba oyo ne bamunonawo n'atakutuusaako bulabe naye n'otamutuusaako bulabe. Ekitimba ekireetera emisota gino okulumba abantu fe abasooka okugirumba mu ngeri ki? Tugenda ne tulima mu ntobazi kubanga gino emisota obuseera ebisinga gibeera mu ntobazi n'awantu awali amazzi. Kati we tugenda mu ntobazi ne tuzimbayo amayumba ne tulimayo emmere timba abatalina ki bw'abeera. Kati ovula abantu ebiseera ebisinga jiba gya bulabe nayo najo jiba ginonya eki ekyokulya. Kiringa kangambe buno sanga omusota mu nnimiro yo n'otuyita ne tugukima kubanga emisota gyonna gyonna egiri wano tugijja mu communities ne tugirescuinga. Kati guno musota gwa bulabe be timba wa bulabe obulabe bayinza okutuusaako ayinza ekisookera ddala timba tabojja n'ayinza okuluma n'ekirala timba talina busagwa bwakuluma tofa takuwa busagwa naye bwakuluma ayinza okuwa tetanus kubanga timba ebiseera ebisinga balya ebintu ebivundu kati babeera n'obuwuka obwa tetanus mu mannyo gaabwe. Kati bw'aba akulumye toyina gamba nti asigenda kufa kubanga tina timba talina busagwa olina ogenda mu ddwaliro ne bakuwa akayiso ka tetanus. N'ekirala obulabe bwayinza okutuusaako nti bw'aba akukutte bulungi ng'akukutte ayinza okwezingirako kati bwakwezingirako wenna ayinza okutta. Timba ono mukuzala kwa timba abika maji. Timba abika maji. Timba ayinza okubika maji wakati wa ng'ankaaga paka ku kikumi. Ate bw'abika aga maji agamamira kumala ennaku nkaaga wakati w'enkaaga n'ekyenda. Gye myezi ebiri pa myezi ebiri ku esatu ng'amamidde aga maji. Iya agezingirako nakolanga enkata. Timba nga tugambye timba amira bumizi. Timba kigambibwa timba ayinza okumira ekintu ekimusinga obunene emirundi esatu bwena. Katimba katugambe kati ngono bwali wano wano ayinza okumira ekintu ekimusinga obunene wano egyo si ebiri nga guno gumu gino ebiri gino esatu obeena ekyo kyenkana bwe kityo obunene ayinza okimira. Lwaki? Ekisookera ddala nti timba embaza timba
nsogera dalanti embaza timba teziri tezesiba teziri oba kangamanya interlocked muli foot foot ayinzo za esingate ayinzo za buluza paka ku degrees nga 17 chechimwe chimu ekintu chimusobezo okumira ebintu ebigazi atende ekirala timbo na ananuka timba ananuka chovola abantu ki abasobola okumira ekintu ekimusinga obugazi emirundi esatu. Timba bwana muzu tumuwa nkoko ngata twankazita bwetu bwetu zalya nechidala nobumyu iye naite tumuwanga bulamu tumuwa ngatwa nkabutta nekoko ngatwa nkazita ngazichali zicha samba naye munsiko timba inzo okulya ebinyonyi solo butono tono katgamenga engabi olusi ne lizards monitor lizards ezo ne crocodiles gonya obuto obuchali obutinitini obuto lwachi mumuwanga mbisi akamune ngo lwachi tumuwanga tubise tu tagambe eri enkoko gye bagenda okulya tugisamu ekitiibwa ye tugisamu ekitiibwa tetwagala tu kudawo kwegobagobana ayo timba okutegeera okwawula nti ono musajja okwawula omukazi ku musajja wansi wano waliwo wano wafulumira wabeerawo obuntu bubiri bulinga bwe bagamba nti akusa mu nnyindo kati ku musajja obwo obuntu obubiri buba buwanvu bwoba obutudde wano wansi wafulumira ku musajja buba bubiri naye buba bubiri nga buwanvu naye ku mukazi nabwo obeera bubiri naye nga bwo bumpi oluusi buyi oyinza okutabulaba awo kyo kikyawula kati ono mukazi tuyinza omukebera naawe ne tulaba ntulaba bulungi oba mukazi oba musajja kati ono almost tebulabika kati ono mukazi timba alwala naye timba ngekisolo kyonna alwala naye olabira ku kintu alwadde kati kitimu mutegeera nti alwadde omuntu gwobadde owemmere na omuntu gwobadde owemmere naagirya naagirirawo bw'omuwa emmere oluusi ayinza obutagirya oluusi oyinza omusanga mu kifo kimu oluusi nga yeyawudde ku banne nga embeera ze si za bulijjo awo oba otegeera nti timba ono ki alwadde ekyo ekibuuzo eyo eddiba lyalyo ndaba liringa erikaluba waliwo ebintu ebirala ebalikolamu ote temunakizi ekimu ebimu ku bintu ebireetedde kubanga timba bamuyiga lwaki lino eddiba bayinza odikolamu ensawo oba emisipi oba engatto kati kyetwandiise nga threats to survival eza timba ekimu ku byo ye okumuyiganya ku lweki ku lw'eddiba lya timba ono ate n'ekiranga bwe ngambye entobazi fe okulimira mu ntobazi ne tugenda ne tuzima amayimba mu ntobazi ezizimu ku threats ebintu ebithreateninga survival gundi survival ya timba ono okubeerawo kwe abannayuganda bonna abali eyo bw'oba olabye timba ekisookera ddala fenna abannayuganda gye tuli tulekeraawo ogenda okulimira mu ntobazi oba okuzimba amayumba mu ntobazi kubanga bwe tukola ebyo ebintu timba tuba tumumalako eddembe
atechi oluvamu na ye nga agezako kweta soko kubeerawo chovula wanti ajja kujja mumaka ali enkoko zaffe oba olusi obumiu oba embuzi kubanga abanonya byakulya netwera bila nti ki baba soko mulumba muntobazi kati echi omulama guli nti entobazi tuziveko tuzilekere timba nebisolo ebirala.